Oluvanyuma lw'abazanyi b'Express FC okumala ekiseera nga batiisatiisa okwedima olw'ebbula ly'ensimbi mu kiraabu ng'amaze emyezi egisukka mu etaano nga tebasasulwa musaala, eyali pulezidenti wa FUFA nga kati amanyiddwa ng'onale pulezidenti wa FUFA Lawrence Mulindwa abadduukiridde n'ebikozesebwa wamu n'ensimbi enkalu. Mulindwa nga y'omu ku bawagizi b'Express FC Lukule leero si gwe kusoosa okudduukirira ttiimu y'Express FC nga ne mu December omwaka oguwedde yabadduukirira n'ebintu eby'enjawulo nga ne ku luno azze oluvannyuma lw'abakungu b'Express FC okumutuukirira ng'omuwagizi wa ttiimu. Ng'ayogera eri abakungu b'Express FC abazanyi wamu n'abawagizi mtsai wankulukuku abajukiza nti wadde nanyini Viper Sports Club na Express FC etimu gyewagira okuva mbuto nga ensonga lwaki awulira nti kimukakatako okuvaayo kugiyamba bwebeera mu mbeera yenyamiza. Okulaba tubayamba okusobola okusitula omutindo gwammwe, okusobola okusitula obulamu bwammwe n'okusobola okubeera obulungi naddala ate ffe abalina akalandira mu Express FC. Mulindwa era yeebazizza abazanyi b'Express FC olw'obugumiikiriza n'empisa ebalaze ne basigala nga balwanirira ttiimu mu mbeera yonna eriwo n'abakuutira obutagezaako kwediima omubadde n'okubajjukiza nti ekifo ekyokusatu kye balimu balina obusobozi obutwala ekikopo kya liigi sizoni eno. Mulindwa era yeebazizza abatendesi n'abakungu bonna abakulemberwamu Francis Ntalazi olw'okulafubana kwonna kwe bayiseemu okukwatirira ttiimu ne bakisobozesa n'okutuuka okuvuganya ku kikopo kya liigi ng'ate embeera mu by'ensimbi tebali bulungi. Abamu ku bazannyi emijoozi gibadde gikaddiye era nga Mulindwa atonedde ttiimu y'Express FC seeti y'emijoozi emipya nga gibaddemu 30 Stockings wamu n'emipiira ssaako ne bbaasa ya bukadde 10 ng'agikwasizza ssentebe wa kilaabu Francis Ntalazi. Oluvannyuma Ntalazi sente azikute n'azikwasa omutendesi wa ttiimu Wasswa Bosa. Ssentebe w'Express FC Francis Ntalazi yeebazizza Lawrence Mulindwa olw'omutima omugabi n'asaba n'abawagizi w'Express FC bonna abalala okuvaayo okubadduukirira ttiimu esobole okugenda mu maaso. Ekyokulabirako kya mukama waffe ono batusukume tujja kutambula kitwala naye n'abalala abawagira ttiimu yaffe ng'Express twawulira Pulezidenti Museveni ssebo gy'oli deya tukumanyi gy'oli ne kati meseji ekutuuseeko. Tukuzizza tutya omupiira ono mu ggwanga kati nze ekifaananyi ate nze yeyo levo gye ndiko nze ntunula ate beyond clubs kwegamba nze ntunula ate waggulu nga ttiimu y'eggwanga tugiyambe tutya ttiimu y'eggwanga okukola obulungi ennyo zino clubs zirina okuba nga zikola bulungi nnyo. Mu liigi KCFC ekulembedde ku bubonero 5-1 wabula ng'esinza Vipers empiira 2 nga Vipers n'Express FC ze ziddako mu kyokubiri n'ekyokusatu ku bubonero 4-5 buli emu.